jako akawuwo. Essira tweyongedde odditeeka mu bitundu ebirala wano mu Kampala n'emiriraano. Poliisi y'eggwanga lyattu ekoze ebikwekweto mu Kampala mwekwatidde abavubuka abateeberezebwa okubeera ababbi abatigomya abantu nga bino babyogeredde mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku kitebe kya poliisi e Naggulu. Fred Enanga ng'ono ye ssekamu wa poliisi ya kuno agamba nti poliisi wansi wa Old Kampala yakoze ekikwekweto ne bakwata abavubuka abawera ddala 26 nga bano bakutwalibwa mu kkooti bavunaanibwe emisango era basimbibwe mu kaguli bitebye. Twakwata obubondo bw'abavubuka n'abaami abadde batigomya mukono. Tetunnaba kufunayo misango mipya egy'obulumbaganyi egy'obutemu n'okunyakula abantu mu kitundu ekya mukono. Naye nga tweyongera okulondoola abo abasigalidde nga balina akakwate ku bubondo obw'abavubuka abakwatibwa abaali emabega w'okutigomya abatuuze. Enanga ayongeddeko nti bagaziyiza ebikwekweto bino okutuuka e Kawempe oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva e Kasangati ne mu bitundu bya Ketifalawo nga bakasolo boys babatigomya nga bakulirwa Sekasi Nicholas, Setala Derrick wamu n'abalala abakwatiddwa kyokka Siraaji eyayita kapiteeni ye takwatiddwa naye ng'essaawa yonna bakumukwata nga babasanze n'amasimu n'ebyamasanyalaze ng'oyo yenna yabulwako ebintu byasabiddwa ajje ku poliisi okubifuna. Twagazizza ebikwekweto bino mpaka e Kawempe oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya okuva e Kasangati mu bitundu eby'Ekiteezi ne Lusanja ne kitundu ekya Ketifalawo nga bakasolo boys beefudde ebbereje mu bitundu bino. Twasobodde okukwata bakasolo boys abakulirwamu Sekasi Nicholas ne Setala Derrick ne banna abalala bakwatiddwa. Mulimu omu ku bo gwe bayita Siraaji, ono yeeyita kapiteeni ow'aba Kasolo Boys, naye mu bbanga eritali lyawala mujja kulanga naye tumukutu. Ono agamba nti kino bakikoze oluvannyuma lw'okufuna okwemulugunya mu bitundu by'e Kampala n'emirirwano omuli Busaafi, Kafumbe Mukasa, Namuŋŋoona wamu n'awalala nga biraga nti bakyalina abavubuka ababatigomya nga bamenya amayumba gaabwe ne bababbako ebyabwe. Tukyalina okwemulugunya okuva mu bitundu ebya Busaafi, Kafumbe Mukasa, Namuŋŋoona nga biraga nti bakyalina abavubuka ababatigomya mu bitundu ebyo nga babateega n'okumenya amayumba ne babatuusaako ebikolwa ebyo eby'effujjo. Abakulembeze betwogeddeko nabo basabye KCCA ne gavumenti okulwana okukomya obumenyi bw'amateeka mu kibuga ebyokugoba aba bodaboda mu kibuga babireke so nga n'abatembeeyi abagobwa mu kibuga babafunirewo okukolera ng'okubazimbira obutale naddala ng'abavubuka nga Dolini Nyanjula amyuka Road Mayor wa Kampala bw'annyonnyodde. Boda bodas bagenda kuzijja 200,000 era zisigale nga ziri kasanvu. Kati nje kye neebuuza kyofa togabye agenda kukozesa mekanizimu ki? Atunulidde kuba prime preventer mbu bagenda kati okutandika okuvuga boda, atunulidde ku abawagira NRM oba atunulidde kuba wanvu, atunulidde kuba mpi, ffe byayogera tetubitegeera. Kwanga oba otugambye tulina 2,500,000 boda bodas kati agenda kukozesa mitendera ki? Boda bodas zino zikendeeza, so ekyo tukivumirira. Era kati twayewaddeyo tetugenda kukkiriza simanyi minisita ba RCC nga bambadde amasuuti naye ate bali mu kubba muntu wa bulijjo. Nkooyooyo Kiwana Sande ono nga ye ssentebe wa Kasawata Zooni agamba nti abantu bagenda kwekyawa nnyo batuuse ku bannaabwe obulabe ng'okubabba kubanga abavubuka bangi babadde bajja ekyokulya babagobyewo ate nga tebabawadde wakudda so nga n'abamu baali babbi ne babuvaamu ng'essaawa eno bwebajjako omulimu gwabwe oba nga basindiikiriza okuddayo mu bubbi bwe baavaamu. Kigenzi wala nabadde wano wenyini amazima sitali mu luguudo olinaajja pikapu nagesoze mugaali omwana oyo naadduka n'amenyeka anamuvunaana niwe omanyi abantu bagenda kwekyawa omututteko ebibye ate obitunze kitegeeza ki aye ddala abasajja mweddeko empisa mwabali ku CCA muleme kubunyabunya bantu oba nabo bamanyi
kungudo mujji mubajjeeko nitemwine bubateese. Stephen Tumusiime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Naye tubateeseteese nga ffe abeerusi bali ku nnyumba zaabwe batunda mu nnyanja zaabwe atuzze era ku munyi ku nnyumba gyasuulawo obuyodde kitegeeza ki gwo gavumenti omulamu gwo oli mu mbeera ya gavumenti